ebigezo bya Siniya Eyo'Mukaaga ebyakamalirizo ebitandise olunaku olwaleero ng'okusinziira ku kitongole ekivunaanyizibwa kuteekateeka ebigezo wano mu ggwanga ekya UNEB. Abayizi bano bayongeddeko okuva kw'abo abaali 19,000 omwaka oguwedde. Nina abayizi 11,000 mu 5,569 abeewandiise okukola ebigezo bino. Nga kino kiraga nti abayizi baffe beeyongeddeko obutundutundu 11 mu butundu bunaku buli 10 bwogerageranya n'abayizi abakola ebigezo bino omwaka oguwedde. Ku bayizi bano, abayizi 8,300 baana ba buwala, songa 5,571 baana balenzi, nga kuleka abasibe abawera ddala 3 mu bano okuva mu kkomera e Luzira, n'abayizi 2,300 nga bano baliko obulemu. Tulinako abayizi 8,300 ate nga abaami bo bali 5,571 abeewandiise okukola ebigezo ku level ya Senior 6. Tulinawo abayizi abagenda okukwera ebigezo mu kkomera nga tulinayo station nga UNEB eya Upper Prison e Luzira. Nga tulina abayizi bali 34 abeewandiisizaayo okukola ebigezo bya Siniya Eyo'Mukaaga. Olw'okuba nti abayizi bano abasinga obungi babeera baweza emyaka 18, omwogezi w'ekitongole kya UNEB Jennifer Kalule Musamba asinziddewo n'asaba abayizi bano obutagezaako okwetaba mu kukoppa bigezo kubanga singa banaakwatibwa UNEB neetegefu okubatwala mu mbuga z'amateeka ekiyinza okubaviirako okusibibwa. Twagaana okutegeeza abayizi ba candidates aba Siniya 6 nti ate okwawukanako n'abayizi aba Siniya 4 awamu n'abayizi aba P7 mwe muli bantu bakulu kubanga abasinga bali above 18 musukka myaka 18. Singa banakwata mu kigezo era ng'okoppa obanga bakoppedde obanga bakoppyeko kuba ku mateeka ga UNEB akoppye ne gwe bakoppyeko mwenna mulina omusango gwe gumu. So mujja agenda mu kkooti ez'amateeka kubanga muli bantu bakulu. N'olw'ensonga etwagala obasaba mwewale enkolagana yonna namutakizaoga nti agenda kulagira oba n'oyoagala okukopera. Ono asabye abantu babulijjo ssaako n'abasomesa b'abayizi bano obutagezaako okukemebwa kukopera abayizi baabwe ebigezo kubanga ekibonerezo bwe kiri singa babeera bakwatiddwa. Twagala okulabanisa okulabula bonna abali mu kuteekateeka ekigezo kino nti teweeyibaala. Abamu babadde bakikola with impunity n'awandiika ku boodi ng'awandiikako answers awandiikira abaana bannange gwe nabye mukola musango gwa Nagomola mwenna mulina guidance babawadde nga muteekateeka ebigezo bino. So ogezaako okukopera abayizi musango gwa Nagomola oyinza okwesanga nga bakusibye okumala ebbanga lya myaka 5 oba myaka 10. Onategeeza nti ebigezo bino ebyakabeerawo bitambudde bulungi nga tewali bigezo bisaasanye wadde n'akamu era ng'ategeeza nti bwebugenda okubeera ne mu bigezo ebitandise olunaku olwaleero. Bannaffe singa omuntu aweereza ku ssimu yo oba singa obeera ku group ne bagamba balina obusasi bwa UNEB oba obutwa bwa UNEB tukwegayiridde vva ku group eyo. Etteeka lya UNEB ligufula musango gwa Nagomola okubanga osharinga ogabana ekiteerezo kw'ekigezo kya UNEB. Oba kituufu oba si kituufu. Ronald Chiwesi, KTV Amalindirire. Webale nnyo Ronald Chiwesi. Bwe tweyongerayo atebo abayeekera abakola.